nebifonga sina bakawunzika mu butongole nandyagadde otwala okusasira kwange okwenjawulo eri family ya Bobi Wine mpozi ng'ogasseko naffe abawagizi ba Bobi Wine n'ensaba bannayuganda ffenna tufukamire wansi ku mavivi gaffe tusabe Mukama muganda waffe embeera gye yateereddwawo n'embeera gy'alimu asobola okugezaako givaamu nga mulamu bulungi nnyo era ng'akyasobola okugezaako tambuza eddoboozi ly'omuntu wa wansi kino kikulaga ki ensonga tekyakwatagana ku kika wa Jehova ensonga tekyakwatagana mu kibiina kya byabufuzi wa Jehova wabula ensonga yeesigama kubeera munnayuganda kano ke kasira abakadde baffe bali mu buyinza basobole okugezaako okuwuliza eddoboozi lya wansi nti kati eddoboozi lya wansi lyogedde batuluŋŋamye batukulemberemu batugayidinge batulage ki kye tulina okukola kubanga kati guno gwe mugigi omupya oguliwo tetukyasobola gezaako tutambulira mu mugigi guli omukadde guno gwe mugigi omupya oguliwo era nga naffe twetaaga tugezeeko okubaako n'omuntu waffe gwe tukuze naye anaasobola okugezaako tukulembera Uganda tugitwale maaso waleme kubaawo kuyiwa musaayi mpozi ng'ogasseko n'okubagana n'okuyombagana kubanga tusiga tuli bannayuganda n'olwekyo nsaba ku lwa Bobi Wine ng'ogasseko n'abawagizi be n'abasigadde bonna tusabe era bwe kiba kisoboka bakama ffe bawulire bategeere nti tuli bazzukulu tetukyali baana wabula tuli bazzukulu abeetaaga okuba nga tuluŋŋamizibwa n'okugezaako okuba nga tutambuza Uganda maaso gino nga nva waggulu mbategeeza nti saagala mugwemu maanyi saagala mugwemu ssuubi kuba kati essaazi gye tulaga tulabayo ku lwa muganda waffe Bobi Wine Honorable Kyagulanyi Ssentamu ngenda